Oba ki, nze kyembadde nfa era Okiremeddeko? nja kiremerako. Kyembadde nfa nti he's really out. That was my main point. Si nsonga nti wasuze naye, wasibaddeko naye, 'cause I think I don't know what to do. Tekiikuluma ennyo ogenda okulaba entuyo zo we z'olwaniridde ate zisuze walala? Tekina tugenda. Ah, laba nno gwe kitagenda luma. Nona nsobola. Eh, mbu tekirina kuluma, naye bw'aba avudde n'agamba nti, "Mukyala wange, ombeereddewo nnyo, ku luno nsazeewo tusigale nga tuli abo babiri, tewali kigenda twawula." Eyo entesaganya kansubira eri mu makati gange naye. Muli mutima nawulira kyokyagala? That is not the case. Ah, ah. To the point. Mbu tokyagala, muli muli okyagala. Bw'anaakisinyako n'agamba, "Aa, Yvonne wange, come back to daddy." Ndi kusalawo kwange. Nsobola ogamba nti ngenda kudda, basigenda kudda. Gwasalawo ogamba amazi wallahi? Nasalirawo. Layira wallahi. Wallahi. Nti gwasalawo oba osigala batosigala naye? Nange I have a right to say yes or no. Naye ng'alina right okugamba nti, "Leero ngenda naawe," ogaana? Asobola okyogera neŋŋaana oba nenzikiriza. Nga gwani agaana? Nze Yvonne. Nga jjajja avuddeyo ng'ogamba ku maanyi g'oyiyewo, omubiri gw'oyiyewo, nga jjajja avaayo ng'ogamba, "Sigenda sula naye"? Yes. Nno Yvonne, Yvonne n'omuntu bw'akulaba wamma obadde ongamba ngumizeeko nnyo awo. Eh, kona. Onoosulayo oba toosuleyo? Yongera okukonawo. Tuzeeyo. Ogenda muwonaaza-naazaako, manyi mulina omunaazaako ku biki bwe bityo omuntu avudde mu kkomera. Sibimanyi naye Bombo. bwe mpuliranga. Bamunaaza bombo. Eh, baana ababomba abasinga bava mu kkomera. Eh. Mbu mbu bejjako ebisaani bya kkomera. Kati byonna biteeseteeseddwa byo. Ate nze sibimanyi. Tubuze eddakiika ntono abe ng'afuluma wabweru awo. Nange ntana ntunda kasaawa. Eh, hey, weesunze, you can't wait. Oh my God, naawe otunula kasaawa, omukulu takuyitako. Olemwa. Olemwa. Kati omutima gukuba wetwa. Bwera wetta. Kati bakusookayo, oyinza okwogera otya banna Ani? abala ne bakusookayo? Ebintu tebiri mu kusooka. Toba ki, ekiriba ekikyo kiba kikyo, ekitaba kikyo ekiriba kikyo. Newonzokayo nga kiri. N'oli mukazi mugumu nnyo nga bakuvumye, Walayi. nga bakugambye weesibye ku muyaye n'olemerako. Leka nkubuuza akabuuzo kano nga kakale nga kamera teyogera nnyo. Omusajja yakukola ki ekyo ekikuleetera ebyo byonna? Si musajja, mutima gwa muntu. Oba alina we yatuuka ng'abala abaale mu ttuuka wo? Nze nga nze buli muntu abadde no kino kantukambe. Manyi love. Divorce. Si love, buli muntu abaddeko ne Yvonne era akunyumiza Yvonne yani nze neba nga si boyfriend oba ki, nze mbeera omuntu mba nga oli kyali wange, ng'oli mukwano gwange, nkubeererawo newekiba ki, nkubeererawo mu buli mbeera. So kugamba talina kyeyakola kyamaanyi? Just kiva ku mutima nti nze kanengamba nti kati ekiringa naye ng'ofunye ekizibu, nsobola okukubeererawo mu buli mbeera naye kuba kwetaaga kwewola I ssente, see. nsobola. I see. Ndaba akaseera ko ng'oli mukumbeererawo, naye Yvonne, Yvonne, waliwo kyomanyi kyosirikidde kyotagala kwogera. Omukulu Uncle Dr Sefco kyeyakola nga gwe toyagala kyogera. Tebumuwayiza, tewali. Just nze nga nze ng'omuntu, I'm naturally like that. Maybe I just have a good heart. You have good heart for everyone, eh? Mm. Oba oyagala buuza ku nsonga ziri Why? ez'omunda. Ah, omwana oyo naye yagala kati amaze N'ebibuuzo omwana amaze n'akibuuza ate. Eh, there is a Banna. reason lwaki omuntu ayagala nnyo omuntu ayinza okuba akubeererawo oba ayinza okuba Mr Ug asooka alindemu katono, sooka omunyige iPhone ginyige ebbali. Gwe ensonga z'omukwano ezo omukulu amaze n'akibuuza mbu bya ddala. Bali ki? Bali bafulumya okugamba obusembayo kale. Kiyinza obagamba mbagala nnyo, mwebale kunjagala ba team Yvonne. Thank you ka energy, I see it. Simanyi kyabbakolera, simanyi nangeri ya After party eriwa? Waka, eh? Wekijje kigwera ogenda sooka omugje kiri ekikulu kyekyamangu mangu, then tulabe ekiddako akawungeezi awo. Byebyo, mwebale nnyo. Mbadde njagala nze kukuwa ddagala. Ebisinga obungi bagamba abantu babeera mu makomera, bavaayo banaaba ebbombo, naye kya bulijjo nti omuntu alina okweyonja, naye ebbombo eryo ligoba olusu, baba tebanaaba bulungi. Naye waliwo ekintu kyasinza okugoba olusu nga bwali dokita. Kati waliwo ekigaji, okimanyi? Genda ofunye ekigaji. Okwata ekigaji n'okyabuluzaamu mu makkati, ebyo ebizibya ekigaji ebyo omuntu Ebiseerera. Ebyo biseerera bigoba olusu mu lunaku lumu, tayinza sigazaako wadde. Omuntu asobola byesiga buli gwamanyi wava olusu n'omubiri gwonna ajja bakiriya. Amaze n'afuna tip. So, Naye like ndowooza bw'aba Naffe akomyewo abakyala eri wansi bateekayo, eh? Kiwonya enkozi, enkovukovu, biguunaguuna, Hello? ebintu Byebyo. ebifaanaganako Kati ng'ebyo. tutambudde bwe tutyo ne mwana muwala. Kati wenteekayo wansi sikaawo. Yvonne, sirina bingi byakwogera na Yvonne ono. Kale. Olwali ndowooza entalo ziweddewo, naye ndowooza era essaawa eno yagenda osula n'omwami, agenda mukolako nga bwe mukisuubira. Mumuweeyo buli kimu. Abakyala mujje mu inbox ya Yvonne. Bukodyo ki bwe bakozesa ng'omwami yakavaayo mu kkomera? Bula. Ye okyegedde? Owulira essanyu? Oh, do you love Sefco? I love him as a person. Like, olina love ya Sefco? Which kind of love are you? Okwagala omuntu. Kyokka nabula. Obuuza Sefuko kyakoze mu bulamu bwe. Sefco ategeeza ki eri obulamu bwo? Yes. Bingi. Awo tujja mmanya oba amwagala. Awo twagala tumanye wama aha. Sefco ategeeza ki eri obulamu bwo? Anyway, Tunula bulungi nno, saagala abantu baddemu bakuvuma ebiri badde bakuvuma. Bamanyi oli muntu w'amaanyi. Tegejjukire, Sefco ategeeza ki eri obulamu Sefco gave me a platform. It wasn't him, no one would be knowing me like this, and I thank him for that. Sefco, like, yambeerawo mu bingi, nange n'ebintu bye twebeereddewo. So the ensonga lwaki bwe nalaba nga he's in there, kyankwatako nnyo, 'cause kubanga ex tafuka mulabe wo, kubanga enkya ensi eno yeetoloola, mwetuuka ne mumeetinga, so Ne muddamu ne ensonga mumeetinga. Lwaki najjukira ebirungi bye yankolera, Ne mukola mixology. nerabira ebibi. So let me say, naye akoze kinene nnyo ku bulamu bwange. Ndowooza bakukimye ate. Naye n'ekirala, kagamba akasembayo eri omwami ng'avaayo, kagamba kikoyinza omugamba ajja Nze bisanga. mugamba nti tumwagala nnyo, akyuseemu for a That's it. better person. Bafulumye. Nedda, tunoonya Ali. Ale esimu ye teriiko. Kati batugambye.